Oluvannyuma lw'ebisolo okweyongera okutaaya mu bitundu omuwangaalira abantu omuli embwa ne kkapa okweyongera nga ate tebiriiko bannannyini, kino kireeseewo okutya mu bantu abawangaalira mu bitundu ebyenzigotta. Bannakyewa nga basawo abeegattira mu kibiina ekya Uganda Christian Veterinary Mission bavuddeyo ne badduukirira abantu mu bitundu by'e Makindye, Ssaabagabo okugema embwa ne kkapa ku bwereere kw'ossa n'okuziraawa. Ziba nga tezisobola kuzaala kubanga tetwagala embwa ziyina omuze gw'okutaayaya n'okulundugga ne zigenda nga zizaala ne tubeera nga tulina embwa ezitalinaako nannyinizo. Kati embwa bweti bwe tuba tugiraaye kitegeeza tesobola kuzaala. N'enkazi bwe tuba tugiggyeemu nnabaana eba tesobola. Akulembeddemu enteekateeka agamba nti bakoze obujjanjabi buno okusobola okukendeeza ku bulabe obuviira ku bisolo ebitali bigeme. Tuba tukendeezezza omuwendo gw'embwa ezitaayaaya mu bantu ne zimaliriza ng'ate zikoze eki? Ezimu zirumya abantu obanga zifuuse emisege mu bitundu byaffe. Ate Yesterday Walusimbi awabudde ekitongole kikesisi ekigenda mu bitundu ne kitta busembwa ezitaliiko bwannannyini, wabula bakwasize wamu okuwa amawulire eri abantu basobole okulaawa embwa zino. Siye nga bajja n'abantu ekintu kye bayita ekinyama ne bakisuulira embwa eziruwaayo ku kkubo ne zifa. Ezimu ezeekwese enkeera zigenda kuzaala abaana 8, abaana 6, ojja kubanga ku 10 oba 10 bose mu myezi mitono wajja kuddawo abalala 2 kuba buli mbwa ezaala minimum 6. Pastor Dr. Kiboga David omu ku bagemye agamba nti tebajja kukola ku njiri wabula balina okuyamba abantu abava mu bitundu ebyenzigotta. Ebitongole omuli USPA, Vetpo Animal Clinic, Kiram Veterinary Surgery be beetabye mu mulimu guno ogw'okugema embwa ne kkapa ezisobye mu 15.